Basebo ne banyabo nsanyuse nnyo okubalabako mwenna abaganda baffe bannamawulire ne bannayuganda bannaffe mwe abali wano naffe leero abali mu ggwanga lyaffe Uganda n'abo abali ebweru w'eggwanga tubalamusaako era tubayozaayoza okumalako omwaka guno newankubadde gukyabuzaayo essaawa nga ziizo naye tulina okukkiriza ti Omukama atuusiza wano agenda tukkiriza tumaleko omwaka guno ate tuyingire omupya ate n'ogwo gutambulire bulungi. Feno mu NUP ne Western Uganda yona okutwaliza awamu eri bakodomi bange tumazeeko omwaka guno n'emitima emimenyefu oluvannyuma lw'okugufiirwamu Deputy President waffe Maama Jolly Mugisha ne bannaffe abalala bangi nnyo tubasabira Omukama meyo gy'abagiwumuza emirembe ne famire zaabwe ayongere okuzigumya. Guno mwaka gubadde gwa mbiri gubadde gwa kugezesebwa gubadde mu ebyokuyiga bingi nnyo gwolese ebintu bingi nnyo naye mu bisinze okutukwata amaaso gaffe mwaka guno bye bino wammanga omuli obuli bw'enguzi n'obulyake bukutte ejjembe mwalaba ng'obuli bw'enguzi ate bwasinga kwata jembe mu parliament. Speaker wa parliament mukyala Anita Among mwamulaba bwe yevubika ssente z'omusolo eziri mu buwumbi ate ekyennaku ng'ataasibwa abo abali balina mumusiba mwalaba nga n'amawanga ag'ebweru gyatereka ssente zabbye gamuwaayo ne gamulabisa ne naakuumibwa gavumenti ya Mwai Museveni obutabitebya. Ekyo nno kyaleetera n'abavubuka ab'enjawulo kubanga okumala ebbanga ddene nga tubyogerako nga bagamba bannabyabufuzi aba NUP just tebakolagana naffe naye mwalaba nga abavubuka ab'enjawulo nga tebalina ggwanga libakiikirira oba kibiina kye bakiikirira nga bavuddeyo okwekalakaasa olw'obubbi obulyake buli mu parliament era abayikalakaasa nga baagala okutambula okutuuka ku parliament. Bangi ku bo abasukka mu 100 baakwatibwa, bangi baasibwa ne balwa mu komera, bangi batulugunyizibwa ekyennaku nti n'abamu bavaayo ne bategeeza nti baali basobezeddwako banoono benjogerako balenzi naye baali basobezeddwako agasajja agagwenyufu ate nga gasirikale. Kati teebereza abaana ba Uganda okukwatibwa ate ne batuusibwako ebikolwa ebyobuseegu ebyensonyi nga basibiddwa. Ekyo nno tukivumirira neera kyongera okulaga Uganda weeri nga NUP naffe kino tukyatutaliza era kyatumalamu nnyo amaanyi bwe twazuula nti ne yali Deputy President waffe naye mwana wattu yali yenyigidde mu bulyake buno nga batudde ne Speaker wa Parliament Anita Among ne bakamishona ba NRM ne beegabira ssente z'omusolo nga ye yeegabira emiliyoni 5 z'omusolo. Bagamba nti baali beewa akasiimo naye akasiimo omuntu bakamuwanga amaze okukola fe Deputy President waffe yali tannaweza na mwaka mu office yali amazeemu emyezi 11 naye neyeewa akasiimo ka miliyoni 5. Ekyo nno twakivumirira nnyo era twavaayo nga NUP ne tumusaba ssente z'omusolo azizeeyo yetondera eggwanga era alekulire okuva ku kifo ekyo gyali akoledde emisango egyo kubanga ffe twamulonda okugendayo era nga bwe kyasuubirwa gavumenti ya Mwai Museveni yagaana negamba tulina buyinza bumujjayo era nemukuuma era bwe twogerera newankubadde ffe twamulonda bamulemeza mu kifo kye twamulonda naye twakola omulimu gwaffe nga bwe twalina okukola era ne twegaana ebikolwa ebyo kubanga tetukkiririza mu bulyake tetukkiririza mu kwezibika ssente za muwamusolo nga National Unity Platform. Twongedde okulaba embeera y'ebyonfuna mu ggwanga enzibu ennyo enyigiriza ennyo nga tumaliriza tulabye nti abaana bangi bagenda mu nsi naddali z'Abawalabu okukola emirimu
eginyomebwa sandibadde nti bagenze kola naye tufuna ripooti nyingi nnyo nga bangi batuusibwako ebikolwa ebyensonyi n'abalala ne badda nga bafudde. Ekyo kyongera tulaga embeera ey'ebbula ly'emirimu n'ey'obwavu eri mu Uganda gye tulina okulwana ennyo okukyusa. Naffe kennyini kyongera tulaga eddimu lye tulina ng'abakulembeze singa tuba tumaze okugjako Museveni, kuba tulina eggwanga tonnyo, tewali mirimu ate n'ebyenfuna biri bubi nnyo nnyo. Ekimu ku bisinza okuswaza mu bibaddewo omwaka guno ye national census oba okubala abantu okubaddewo. Sente nyingi nnyo ezateekebwamu n'obudde bungi obwateekebwamu, naye nga bwe mwalaba bangi abakozi ababala abantu tebasasulwa, bangi ebyuma bye baali balina okukozesa byafa nga tebannakola, ate ne bannayuganda bangi nnyo tebaabalibwa. So ekyo kyongera okulaga obunafu oba obutasobolera ddala obuli mu gavumenti ya Mwami Museveni. Ripooti ey'okubala abantu bwe yafulumira mwalaba ebitagatta bingi nnyo ebitakwatagana na bituufu biri ku ground. Mwalaba amawanga agamu nga bajja ne bagamba nti lino eggwanga lyalina abantu bangi emyaka 10 egiyise, kati abantu bakendedde, kitegeeza bafudde bufi tebazaddeyo mwana n'omu, ekitasoboka. So ekyo kyongera otulaga obunafu obwa gavumenti ya Mwami Museveni. Sente nyingi ezakozesebwa naye tebasobola yadde kola projekiti ya ggwanga ng'okubala abantu, nga tokubala abantu omuwendo gw'abantu n'ebiri mu ggwanga n'emirimu egikolebwa okwo kwe basinzira, census kwe basinzira okuteekerateekera eggwanga. Kuba bamanyi abantu bwe bali, abalina emirimu n'abatalina, abato bameka, abakulu bameka, abakyala bameka, n'abaami bameka, n'ebirala bifaanana bwe biti. Ebyo nno byonna twafuna bifu, kyokka ate nga balina emyaka 10 okuteekateeka okubala abantu bano. Ekyo kikulaga gavumenti ki efuga eggwanga lyaffe. Omwaka guno ogwa 2024 twongedde okulaba amagye gaffe nga gali mu ggwanga lya Congo. Kinajjukirwa nti amagye gaffe gasindikibwa mu ggwanga lya Congo nga ne parliament teyebuzibbwako, naye bo mu 2 zaavuga tebaatuwa full report ngeri gye zaavuga, naye ne batugamba babayekera ba ADF era ne batika amagye gaffe nga bakozesa sente za muwa musolo empitirivu okutwala amagye gaffe Congo. Lunaku lwa leero ripooti nyingi ezifulumye nga mwe muli ne ripooti y'ekibiina eky'amawanga amagatte United Nations nga ziraga nti amagye ga Uganda gali Congo gawagira bayekera ba M23, amagye ga Uganda gali Congo genyigira mu kunyagulula ebyobugagga eby'eggwanga lya Congo n'ebirala bifaanana bwe bityo. Naye ate nga kinajjukirwa nti lwe twasembayo okusindika amagye gaffe Congo ganyagulula embaawo ebyobugagga ne gakwata abakazi ne gatemula abantu era ne twalibwa mu kooti y'ensi yonna, International Court of Justice, ng'eggwanga lya Uganda ne batusalira omusango ne batutanza trillion 1 mu billion 2. Kitegeeza batutanza ebillion 102. Ezo no Museveni si agenda osasula oba abasirikale be. Ezo abaana bamwe n'abazzukulu bebagenda ozisasula. So ekyo kikulaga kikyo olina okusuubira ku mulundi guno nga amagye gaffe gazeeyo Congo. Omwaka guno 2024 tulabye ebikangabwa ebyenjawulo, natural disasters ezibaddewo. Si natural disasters, tragic disasters, kubanga ekyalo ekiteezi kasasiro n'abika abantu, n'abika ekyalo Kiramba, natta abantu abasukka mu 3 nga bwe batugamba, naye ku ground ekiteezi batugamba abantu abafa bangi okusinga abo, n'abalala bangi bakyabikiddwa kasasiro. Ekyennaku bwe babatwala mu kampu bamaliza buli omu bamuwaddeyo million 2 ezitasobola na kubeezaawo maka mwezi, ne babasiibula bwe batyo. Twalaba tanka y'amafuta eyayabika ekigogwa netta abantu abasukka mu 11 nga ripooti bwe zaatulaga newankubadde ku ground balaga nti bangi abakosebwa, abaafa n'abaaluunyizibwa n'abakyali abalwadde. Twalabye landslide oba okubumbuluka kw'ettaka e Bulambuli
abantu abasuka mu abiri ne bakasusulamu akaba n'amaka mangi ne gakosebwa. Ekyewuunyisa Mwami Museveni ye nga bw'abeera mu kubalaata bambuuza kuba ekiteezi yagamba mwalonda bubi, era ne minisita we Nabbanja yalabwako ng'ali ku siini ewagudde ebikanga bwebyo naye nga ye ali mu kubalaata bubalaasi. Ekyo nno kiraga abakulembeze bituyina n'ebizibu by'Abannayuganda kiki ebitegeeza gye bali. Mu 2021 ebbanja eribanjibwa Uganda lyongedde okulinnya era kati nga lisusse mu trillion 97. Kakati ekyo kiraga nti dikubisaamu kumpi embalirira y'ensi gye tuyina. Kati kwezo sente kyewunyisa nti obutabalika 55 trillion zo zeewolebwa mu zino ensi. Mwami Museveni ate zaavumirira bwe tubeera mu nsi zino nga tubagamba temuwola Museveni sente kubanga azikozesa bubi, ate ffe tugenda ozisasula ng'agamba tukolagana n'abazungu. Mwami Museveni yennyini gana amawanga bw'aba ageewolako sente agayita mikwano gya Uganda Development Partners, naye bwe bamugambako okutulugunya abantu ku kiwamba abantu ne mukuba obululu, Mwami Museveni ng'agamba abo bayingirira ebintu bya Uganda. Naye jjukira beewozeeko trillion esukka 55. So ndoze kyongedde tulaga obunanfuusi bwa Museveni. Omwaka guno ekiwamba abantu kyeyongedde nga tukyabanja bannaffe bakibalama abakanatta n'abalala, ate okuwamba abantu tekomye ku bantu ba bulijjo. Yasembeyo mwalabye nti bawambye Dr. Kizza Besigye. Ekyobuswavu tekiwamba abantu bakijje ne Uganda ne bakisomosa ne Kenya, bamuwambira Kenya ne munne Ajo Bedi Butale ne babaleta ano mumenyi bw'amateeka ne babasaza ensalo mu bumenyi bw'amateeka ne babatwala mu kkooti y'amagye mu bumenyi bw'amateeka. Ekyo tukivumirira ne sekuvumirira yenna. Bannaffe bangi bongedde okusigala mu makomera ba political prisoners ababaasibwa ng'ebyokulonda. Mwalaba nti bangi abawera 19 babanyigiriza ne babakaka okukkiriza emisango gye batazza basobole obbata. Olivia Lutaya mwamulaba nti alina okukkiriza omusango gw'atazza n'abalala bangi ekyennaku. Naye waliyo abaagaana baganda baffe omuli Machete Yasini, omuli Sheriff Kalanzi, omuli Juma Kato wa Emma Kato n'abalala bangi. Tuyimirira nabo era twongera okubanja nti basumule abantu baffe kubanga tebalina musango. Ekyo nno kindeetedde era n'okufuna chance okwogera ku baganda baffe abalala bali mu makomera nga Bobby Yanga nga Muyodi abatalina musango. Tubabanja muze mulaba nti eno gavumenti ya Museveni terina kyekkiririzaamu. Egamba nti nno abavuma abantu ku intaneti bakola bubi, naye mujja kyegendereza nti Mwami Museveni ayina abavumi abawemuzi basasula bawa n'ebifo namu ekifo nti kati kwadde ekifo kya bukungu kwadde ekifo ky'amaanyi mu gavumenti kubanga owemula bulungi aba opposition, kubanga obavuma kubanga obawemula. Muze mbalaba ne waliwo omuvubuka gwe bayita Musuuza Juma abangi gwe mumanyi nga Madubala, yakwatibwa n'akubwa n'avaamu amannyo n'asibwa paka kati akyali mu kkomera. Kyannaku nnyo twongera kivumirira nga tugamba oba temukkiririza mu kuvuma then lwaki sente zaffe ez'omusolo muziwa abawemuzi ne muba recruiting nga omulimu gwabwe kuwemula. Omwaka guno gwennyini basebo ne bannyabo jagadde obajjukiza nti Uganda bagijja ku luse lw'amawanga agayina okufuna mu nteekateeka y'eggwanga lya Amerika ku tteeka lye baleeta erya AGOA oba African Growth Opportunities Act mu Amerika. Kino nno kyaddirira okulinyirira eddembe ly'obuntu, ekiwamba abantu, ettemu n'obutagoberera amateeka ebiri mu Uganda. Kyategeeza ki? Era ebintu ebikolebwa mu Uganda, products oba ebintu ebifuluma mu Uganda ebisuuka 600 byasalibwa ku katale k'ensi yonna ako
akali kayamba Munnayuganda, akali kayamba economy ya Uganda. Newankubadde Museveni yasindika mutabani we agenda annyonnyole naye era byagaana. Feno twongera okumuwa amagezi nti ebintu okutereera mu Uganda tekyetaaga kusindika mukodomiwo kugenda kwegayirira. Kola bukozi ekituufu, wa Abannayuganda ekitiibwa, wa amateeka ekitiibwa, lekera witemu, then byonna byonna bijja kutereera wano mu Uganda. Omwaka guno bingi ebinyigiriza Abannayuganda, naye kikyali ekipya ky'emmwanyi. Mujjukire nti newankubadde Bannayuganda abalimi b'emmwanyi baavaayo ne balaga obutali bumativu ne bawakanya ekyokugyawo ekitongole ekikulaakulanya emmwanyi ekya Uganda Coffee Development Authority, naye Mwami Museveni ng'akozesa eryanyi yagenda maaso n'aggyawo ekitongole kya Coffee Development Authority n'akigatta ministry ey'ebyobulimi n'obulunzi. Newankubadde ng'erina obunafu ffenna bwe tumanyi, kino nno kitegeeza nti abalimi b'emmwanyi abasukka obukadde 12 mu Uganda basula ku tebuuke kuba bamanyi obunafu obwa ministry ekola ku byobulimi. Mwami Museveni muze mulaba ng'awali ssente wonna ayagala awambewo, atekewo bantu be ab'omunju, ab'eŋŋanda ze, oba abo abamulya mu ngalo. Kati nno bwekyo bwe kiri, kubanga omwaka guno ogwakaggwako financial year 2023-2024 oguweddeko mu mwezi ogw'omukaaga omwaka guno gwalaga nti Uganda yatunda emmwanyi eziweza obutabalika buna ne biliyoni 2, 4.2 trillion shillings. Ezo sente zaali nyingi nnyo. Kati Mwami Museveni naga wano waliwo sente, kubanga ezo zikyasizo, that was the highest in 30 years. Kwegamba kikulaga nti Uganda Coffee Development Authority n'obunafu bwayo omutindo gw'emmwanyi nga ne sente zetufuna mu mmwanyi zeeyongedde. Naye Mwami Museveni kubanga yayagala ye yaba controllinga emmwanyi ne kasente akava mu mmwanyi, nagalawo UCDA nga tafuddeyo kigenda kutegeeza ki eri abalimi b'emmwanyi. Kati nno obyekyo mulowooza kye kinyiiza okusinga, mu mwaka guno gwennyini Mwami Museveni yajjawo okubuusabuusa kwonna nti agezaako okuzimba bwakabaka bwe ku ttaka eritali lirye. Mwami Museveni yalonda mutabani we abeere nga yakulira amagye. Kakati bw'oba oyagala okumanya ekiri mu bwongo bwa Mwami Museveni oba bwe kiri mu bwongo bw'abo abamwetoolodde oba famire ye, tolina genda wala, genda ku Twitter oba X olabe mutabani we byawandiika. Tebikoma bukomi kubeera bya kito oba bya buwumbatuubi, no, biraga obusosoze mu mawanga obw'ekimmemmette. Biraga nti ye mutabani wa Museveni n'ab'enju ye ne famire ye balaba nti ab'akabira ye, ab'eggwanga lye bokka be bantu. Omanyi Abaganda bagamba gambo bbi wa mwenge alisanga ku mwoyo, naye olwo olugero lutuukirira bulungi nnyo omutabani wa Museveni. Ekyo kyongere okubalaga Bannayuganda bannaffe mwenna nti tuli mu kaseera kakazigizigi bwe tuba tukyafugibwa abantu abalowooza nti abantu ab'amawanga abalala bonna si bantu kimala okujjako bo. Tukivumirira kubanga tukkiriza nga constitution ya Uganda bweraga nti buli Munnayuganda yenna yenkanankana ne munne, oba oli wa ggwanga ki, oba oli wa ddiini ki, oba oli wa kikula ki, oba oli muto, oba oli mukulu, oba oli mukyalo, oba oli mwami, buli omu yenkanankana ne munne era alina okuyisibwa kyekimu, alina okuweebwa ekitiibwa kyekimu, ffenna ffenna twenkanankana wansi w'amateeka. Mu mwaka guno omulamuzi Kisaakye w'ekkooti enkulu eya Uganda, ekkooti ensukulumu, yadduka mu ggwanga n'agenda mu buwaŋŋanguse, era amawulire galaga nti yadduse nga ategedde nti baali bagezaako oba baali baagala kumutta. Kyannaku naye kyongera otulaga ensi gye tulimu. Omulamuzi Kisaakye ye mulamuzi yekka eyawakanya
obunyidolo ne banne n'alaga amazima agali mu kalulu akabiri abiri mu gumu era n'alaga nti bakabba bubbi naye okuva ku olwo baatandika omunyigiriza paka we bagezaako mutta n'adduka mu ggwanga. Ekyo kikulaga nti Mwami Museveni alwanyisa buli kitongole kyonna ekiri independent oba ekyemalirira oba ekikkiririza mu mazima n'obwenkanya. Naye ebyo byonna wadde biri bwe bityo waliwo essuubi wakyaliwo essuubi basebo ne bannyamu era nsaba tuyingire mu mwaka omupya nga tulina essuubi olw'ensonga nti mu mwaka guno gwennyini bwe twetoolodde eggwanga tulabye essuubi, tulabye obuwagizi, tulabye okuyaayanira enkyukakyuka, tulabye obumalirivu. Ekyo kyokka kitulaga nti abantu bali ku sayidi y'amazima, abantu bali ku sayidi yaffe, abantu bali ku sayidi ya nkyukakyuka. N'olw'ensonga eyo temuggwamu ssuubi. Omwaka guno gwennyini nze kennyini baali banjagaza kufa era nasimatuka ettemu awo Bulindo newankubadde namalira mu ddwaliro nemala nga mpenyerera ku miggo naye Mukama mulungi tinasooka era wendi era nkyaliwo era sijja kuvaawo. So ekyo kikulaga ti Katonda akyali ku sayidi yaffe kuba bajja n'emmundu bajja n'ebiisi byonna byonna nyeffe tujja na Mukama Katonda ate ne tusigala nga tuli bawanguzi. So temuggwamu ssuubi. Mu mwaka guno twaggulawo essomero lyaffe ery'obukulembeze NUP School of Leadership e Kamwokya awalinga ekitebe kyaffe ekikadde. Era omwaka guno gwennyini ne tusobola okutikkira abayizi baffe abaasooka. Tukyebaliza Katonda. Ekyo kyongero tulaga nti tusenvula ebigere tubitwala mu kkubo ettuufu. Tugende mu maaso, tetugwa mu maanyi, tetupowa, tugenda kuwangula era tujja kuwangula. So eri bannayuganda mwenna abatuwagidde, abawagidde enkyukakyuka, abaagadde ensi yammwe, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Mwe abali mu Uganda n'abali ebweru mu diaspora, mwebale nnyo. Eri bakulembeze bannaffe mwenna mwebale nnyo, mwebalire ddala, temujjanga okwo. Eri abo abafiiriddwa, abasibiddwa, abakoseddwa omwaka guno, Mukama abagumye ate abawe amaanyi n'obuvumu tuyingire omwaka ogujja ate nga tuli b'amaanyi, nga tuli mamalirivu okusinga bwe tubadde. Tuyingire omwaka ogujja nga tuli bagumu. Nsaba tukozese ebibaddewo omwaka guno, lessons, experiences bye tulabye ne bye tuyize, ate tuyingire omwaka ogujja nga tulowooza okusinga bwe tubadde tulowooza omwaka guno. Tuyingire omwaka ogujja nga tuli mamalirivu okugufuula ogw'enkyukakyuka, okugufuula turning point oba enkyusizo eya ebigenda maaso mu ggwanga lyaffe Uganda. Nja kuwogerako nammwe mu wiiki esooka ey'omwaka omupya nga bane nammwe nange ebirowoozo byange n'ebyendowooza bye tuyinza okutereeza oba okukola okutuuka ku ebyo bye twagala okutuukako. Natwala omukisa guno baagaliza omwaka omulungi ogw'eddembe, ogujjudde essanyu, ogw'obulamu, ogw'okwagalana n'okusingira ddala ogw'okwenunula. Mukama abeere nammwe. I wish you a very happy 2025. Thank you very much. Jonah, was that anywhere? Let's have some people. Oh, yeah.